mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle inze siga wa Murishidi tugende keyo mu district yebuyende district yebuyende ino tugenda kubera nyao ku kitundu kimanyikiddwa nga Ngore ne nyongero kujukiza nti woyita ku 0 musanvu ziremu kyenda mukaga kaga munana atano mubiri esimu ejja kubera ngo janjabibwa wadwa houses pressure sukari omugejjo amanyo agaluma akosa namu abami na ensonga y'ekisenge tebitambula bulungi takwe namba tojja kubiranga wejjusa munange side zeyo abantu mukaga bebageze maso nokubiranga bali obutwa obanga banywa obutwa Famile y'abantu mukaga mu kiro ekyakeesa Sunday bano bebagenda maso nokubiranga batusibwako obulabe eyebuyende ebuyende abamu muyinza okubeeranga temukimanyi ekyo kitundu ekitundu ekyo kidisaidize eyo mu Busoga era mujjukira ono omugenzi afande Kirumira yaliko DPC weyo Buyende kati kuno okuli maama n'abaana be basatu be bagenze maaso n'okubeeranga abafa ate awusigalo n'omwana omulala bo nebasimattuka naye era obulumi bakyabuulira mu mpola mpola omukyala Jalia Nansamba omugenzi kati myaka 38 yali yanoba mbufumbo emyaka 8 emabega ng'alaba omusajja taamusobole kwe kusalawo okuva mu makaage era n'apangisa akazigo mwabadde awangaalira n'abaana be kosa n'omukozi munnange era nga bulijjo abadde nga akeera ku makya n'agenda n'akola nga inawo akatale mwakola era yatandika okukaaba olubuto nti lumuluma oluvannyuma lw'okunywa ku mata mu kunywa kwa katono era yasaba bamupakingireko amalala era ne bagabugumyako kwe kugapakinga n'akomawo nago ewaka mukomawo nawege ewaka olw'okuba nti baali tebafumbye kyaggulo bwe batyo baasalawo kye baba banjyanga ekyeggulo ne banywa kyayo oyo ne balirako ekyokulya ekitonotono kati nonno ono muwalaba amanyikiddwa nga Sharifa wa myaka mukaaga bwagenda okukya nga mufu ng'ate naye nga maama nga naye mufu binabinabinabina au sigali yakero bakonkona yagenda okulaba nga bali wansi era nga baafudde dda kati kwaliko Swaibu wa myaka 8 Shailati wa myaka 10 bano bagenda maso n'okubeera nga baddusibwa awo mu ddwaliro erya Irundu Hospital munnange bwe balaba embeera baneeno tebagisobole kugimaintaini nga bakugijjanjaba baabongerayo mu ddwaliro erya Kamuli Mission Hospital era baneeno wakati mu kubongerayo omu yagenda maso n'okubeera nga afa Famile bwetyo ne babeera nga bonna bakuddemu ekikangabwa kubanga omwana omukulu yali eno Kampala era amawulire gye gamusanze n'awulira nga otose n'awulira nga asaanawo ng'afa naye nga takyayina kyayinza kuzza okuleko kaaba amaziga naye Famile nambogenda maso n'okubeera nga bafaamu abaana abo bonna bonna tekibeera kirungi naye n'abantu ab'emitima emibi bannange musaasireko bannammwe ttaka mu ttaka vumuvu munno omwagaliza ettaka naye manya buli kyate naawe ng'oliyingidde w'olifa omutonzi oli mugamba ki kikyoli munnyonnyola nsonga ki z'oliwa lwaki wawa bannabutwa abaana tebalina musango n'omuntu ng'omuntu tolina buyinza kumusalirawo oba afa oba abeerawo so kati mufuba okulaba nga bannange amukomya emitima egyekko abaana abo baba bato tebaba na musango omwana okuli ow'emyaka 8 myaka 10 n'ewajiba myaka emeka aba talina musango kale kyala Jalia Nansamba bwatu byageze maso n'okubeera nga afa n'abaana be wazira au sigalo ye yasigaddewo kossa n'omwana omulala ndowooza bo banywedde kitonotono era ekitasobodde kubeera nga kibaleetera obuzibu obw'amaanyi kibi nnyo
zisigawa muri shidi.